Onnyukidde olunaku olwaleero ng'omukulembeze wa kuno Yoweri Kaguta Museveni byabuulwa era ng'ono Ssaabalwanyi olwaleero avudde obunambiro n'alwokalagira wabirewo okunoonyereza ku buwumbi bw'ensimbi obuwera ddala obuwumbi bw'ensimbi obuwerako ddala era nga buno buli eyo mu 2018 obwaweebwa obwali bulina okuba nga tebwe tebuweebwa abantu banazirwanako mu bitundu eby'eruweero. Kyokka kigambibwa okuba nti abamu ku abo abaali balina okulemberamu enteekateeka eno ensimbi zino baazibulankanya. Pulezidenti Museveni ategeezezza nti ajjukira bulungi mu mwaka ogwa 2008 ensimbi eziwerako ddala obuwumbi 218 ezaali zirina okuba nga ziweebwa abantu banazirwanako mu bitundu bino era ensimbi zino zaafulumizibwa. Kyokka kigambibwa okuba nti zino abamu ku bakungu baazibulankanya olwo abantu ba bulijjo banazirwanako abaali balina okuba nga bazifuna ne balemererwa okuba nga bafuna omukisa ogw'okulaba ng'ensimbi zino bazikubako emmunye. Pulezidenti Museveni ategeezezza nti beetaaga wabeerewo okubuuliza obulungi ku nsonga eno era ng'ono okwogera ebigambo bino n'okulagira bw'ati asinzidde mu kukuza olunaku olw'abazira olukuuziddwa mu tawuni kanso eyeekaaliira mu disitulikiti y'e Lyantonde olwaleero era ng'ono lwetabiddwako baminisita ab'enjawulo banazirwanako okuva mu disitulikiti ezitali zimu. Pulezidenti Museveni gy'asinzidde n'aluka bw'ati atta akaka ng'agamba nti agala balabe ensimbi zino amakubo amatuufu gye gaakwata kubanga tebayinza kugenda mu maaso n'okuba nga tebakkiriza ensimbi okuba nga zibula nga banazirwanako bano baakula omulimu ogw'amaanyi ennyo okuba nga tebeba tebaleeta emirembe mu ggwanga Uganda ne gavumenti ya Pulezidenti Museveni eri mu buyinza okusobola okulaba nga bannayuganda mu kaseera kano batandika okugyenyumirizaamu. Pulezidenti Museveni ategeezezza nti bagenda kubanga tebakkiriza ensimbi zino okubula nga wasaanye okubeerawo okulaba nga banoonyeza obulungi ku nsonga eno era oluvannyuma bonna abaana abeenyigidde mu kubanga ebyo baazibulankanya bagenda kubanga tebe batyo bakolwako ng'amateeka bwe galagira. Katugende tugeyo twekenenye ensente ezo zaaliibwa mpewo ki? Muwulidde obuwumbi 2018 singa twagawa ana alina calculator singa twagawa miliyoni 5 obuwumbi 2018 zandifiiriddwa abantu bameka? Miliyoni 5 singa 5 zaali z'abakulembeze singa twagawa miliyoni zaali z'abakulembeze. If we had given 5 million for everybody, 40,000 people would have got by now. And yet, we do not have 30,000 leaders. All the supporters would have got, the leaders would have got, and the supporters would have got by now. Pulezidenti Museveni era asinzidde ku mukolo guno n'alwoka ayita minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'akanyigo k'eruweero Honorable Alice Kaboyo n'amubuuza ku nsimbi gavumenti ze yakasindika mu bitundu bino eby'eruweero era ng'ono mu kumwanukula ategeezezza nti obuwumbi bw'ensimbi 2018 gavumenti ze yakasindika mu kitundu kino era nga zino zaali zirina okuba nga bito mu butongole zikwasibwa banazirwanako abali mu kanaana bali mu mitwalo 87 okwetoola ebitundu ebitali bimu. Kyokka kigambibwa okuba nti ensimbi zino abasinga bwe batyo bazirabangako. Pulezidenti Museveni agamba nti mu kiseera kino we balina okugenda mu maaso n'okuba nga batandikira okunoonyeza obutuufu ekituufu kyennyini ekiri ku nsonga z'ensimbi zino zabadde amanyi nti abantu mu kitundu kino banazirwanako baazifuna dda. Omuso gwakoba nti owekitiibwa ekisembedde mwakasasanya sente meka ez'akasiimo? How much money have you spent up to now? Your Excellency, wakasasanya biliyoni 218. Katubuulidde bannange obuwumbi 2018 obuwumbi 2018 zakasasanyizibwa ku nsonga eyo kati zigenda wa? Kaakati ku mukolo guno gwetabiddwako ne Haji Edirisa Sseddunga ng'ono ssentebe w'abanazirwanako mu Luweero abeegattira mu kibiina ekiyitibwa Luweero Veterans Association era ng'asinzidde wano n'olwoka asiima gavumenti ya Pulezidenti Museveni olw'emirembe gireeteddwa mu ggwanga ng'agamba nti nazzi kuno waliwo embeera ya ddukadduka wabula bukyanga gavumenti ya Pulezidenti Museveni ejja mu buyinza wabaddewo embeera ennungamu ne demokulasiya ow'ekimemete. Obubaka bwe busomeddwa mmemba okuva mu kibiina kino ekigatta banazirwanako mu bitundu bino eby'eruweero ayitibwa Kigundu Kabandwa wasinzidde n'alwoka asiima Pulezidenti Museveni olw'emirembe egy'amaanyi gireeteddwa era alabudde bonna bonna mu ggwanga abagagala okubanga tebali bagezaako okutabangula emirembe ng'agamba tebagenda kubanga ero bakkiriza nga banazirwanako. Okuva kwasookerwako mpaka lwasembayo weddagala n'ekikolo kyayo teera naffe era okeese naffe.